Omwagalwa wasuze otya? Mukama yeebale okuwa era n'okutuwa omukisa okubeera nga tukyali balamu. Ka tusabe era nga tugenda mu maaso n'okwongera okusabira abaana baffe okumala ennaku zino 31. Mukama ow'ekisa tukwebaza kubanga okkirizza tujje mu maaso go. Tusaba Naye Mukama Katonda waffe nga bw'otuwadde essanyu. Katonda waffe ate tumanye nga tuli mu nsi ey'ekibi, ti wakati muno kunakuwala, wakati mu bizibu n'emitawaana. Mukama tusaba otuwa obuvumu, tusaba otuwa obugumiikiriza ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Jjo twayiga ku kyokuyiga ekyaliko omutwe ogugamba nti essanyu. Twasabira abaana baffe Mukama abawe essanyu. Olwaleero ku day 18 tusaba Mukama Katonda awa abaana baffe obugumiikiriza. Era essaala yaffe egenda kubeera nti Dear Lord, I pray that you teach my children perseverance in all they do and help them especially to run with perseverance the race marked out for them. Ti Mukama Katonda nsaba abaana bange obawe obugumiikiriza mu byonna bye bakola, era nsaba obayambe basobole okugumiikiriza mu lugendo olwo Mukama lw'obateekeddeteekedde. Omwagalwa, jjo twasaba Mukama awa abaana baffe essanyu, naye olw'okubanga tuli mu nsi ey'ekibi, essanyu eryo w'okusanyuka okwo omulabe Setaani akulwanyisa era ng'aleetawo okugezesebwa okw'engeri ez'enjawulo. Oyinza okuba waakava mu kugezesebwa kuno n'akuleetera kino, oba waakava mu kino n'akuleetera kino, kwegamba n'afuba okulaba ng'akumalirako ddala essanyu. Naye wakati mu mbeera ezo Mukama waffe tatulese mu bbanga, kwe kutuwa ekyawandiikibwa kye tusanga mu kitabo ky'Abaebbulaniya essuula 12 olunyiriri olusooka n'olwokubiri. The book is Hebrews chapter 12 verse 1. Kasooke ndusome mu Luzungu. This is what the Bible says, Hebrews chapter 12 verses 1. We'll also read verse 2. Therefore, since we are surrounded by so great a cloud of witnesses, let us also lay aside every weight and sin which clings so closely, and let us run with endurance the race that is set before us, looking to Jesus, the founder and perfecter of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and is seated at the right hand of the throne of God. Praise God. Bwe tusoma olunyiriri lwe lumu nga tulusoma mu Bayibuli zaffe ez'Oluganda, Mukama waffe agamba bw'ati: kale naffe bwe tulina ekibiina eky'abajulirwa ekyenkana awo, twambulenga buli ekizitowa n'ekibi ekyegatta naffe, tuddukenga n'okugumiikiriza embiro eziteekeddwa mu maaso gaffe, nga tutunuulira Yesu yekka, omukulu w'okukkiriza kwaffe era omutuukiriza waakwo, olw'essanyu eryateekebwa mu maaso ge, eyagumiikiriza omusaalaba, ng'anyooma ensonyi, n'atuula ku mukono ogwa ddyo ogw'entebe ya Katonda. Omwagalwa, tuli mu kusabira abaana baffe okubeera nga bafuna obugumiikiriza. Nga bwe twogedde waggulu wali eri nti ensi eno oba kabaka w'ensi eno omulabe Setaani agenda kutomeza okugezesebwa okw'enjawulo eri abaana baffe, either ng'abakema batendewalirwe bagwe mu kibi, oboolyawo beenyigire mu bubbi, oboolyawo beenyigire mu bwenzi, oboolyawo beenyigire mu bukaba, obutawulira, ebibi eby'enjawulo. Omulabe ng'agezaako okusendasenda abaana baffe okwenyigira mu bibi
ebifaanaganako ng'ebyo. Essaala yaffe oba essaala yange ng'omuzadde keebeere nti Mukama Katonda wange, ng'abaana bange batunuuliziddwa, nga basanze okukemebwa n'okugezesebwa okw'enjawulo, Mukama nsaba obawe okugumiikiriza. Bwe kuba nga omwana wo anoonya mulimu gwa kukola naye ng'ateekeddwa mu maaso ekikemo eky'okubeera nga oboolyawo yeeyisa mu mbeera etalaga bwesigwa ng'Omukristaayo, Mukama musabe Mukama omwana wange muwe okuyimirirawo, muwe okugumiikiriza. Si nsonga oboolyawo anyigirizibwa mu ngeri ki, talina nsimbi, ayisibwamu amaaso, naye Mukama kikafuuwe omwana ono olw'okutendewalirwa okugwa mu kibi ng'alaba. Mukama nsaba omukuume, nsaba omuteekeko olugo olwo, muwe emmeeme egumiikiriza, kubanga obugumiikiriza buno olunyiriri olwokubiri lukituwa lwatu nti obugumiikiriza tebugenda kuva mu bbanga. Ffe ku bwaffe tetuyinza kwewa bugumiikiriza kubanga embeera yaffe ey'ekibi etusindiikiriza kubeera nga tukola kibi ebbanga lyonna. Naye olunyiriri olwokubiri lutugambye looking to Jesus, the founder and perfecter of our faith, nti nga tutunuulira Yesu omutandisi w'okukkiriza kwaffe. Abaagalwa, tetuyinza kugumiikiriza ku bwaffe kubanga ekyamazima waliwo embeera lw'owulira ng'ekunyize, waliwo lw'owulira ng'otendewaddwa n'ogamba Mukama, naye nze lwaki abalala bo si bwe bali? Naye mu maanyi gange siyinza kuwangula bikemo, naye obuddukiro bwange n'obuyambi bwange buli mu kubeera nga ntunuulira Yesu. Era oyo Yesu bannaye gwe mbasibirira, ffenna gwe tuba tunywererako nga tumusaba ffe ffennyini ng'abazadde okutuwa obugumiikiriza, naye mu ngeri ey'enjawulo nga tumusaba ku lw'abaana baffe. Mukama Katonda waffe Yesu oyo gwe tubayigiriza, gwe tuzze nga tubayigiriza kubanga bakyali bato, bamwesige, bamutunuulire, abayambe, agenda kubawanguza. Kubanga olunyiriri eno gye luggweera agamba nti looking to Jesus, the founder and perfecter of our faith, who for the joy that was set before him, that is verse 2, endured the cross. Nti Yesu Kristo olaba yawangula ku musaalaba n'obulumi bwagwo n'okuswazibwa, nti era nga kati atudde ku mukono ogwa ddyo ogwa Katonda Kitaawe. Abaana baffe tubasabire nti Mukama Katonda waffe abawe obugumiikiriza, abawanguze emitawaana gy'ensi eno era abatwale mu bwakabaka obw'omu ggulu. Mukama waffe atuwe omukisa nga twongera okusaba. Omwagalwa, si nsonga oba osabidde myaka emeka, njagala okukutegeeza ne bwe kiba kitegeeza kusaba paka lw'oligenda emagombe, sigala ng'osaba, essaala eyo tegenda kugwa butaka. Mukama Katonda ajja kugiddamu era ojja kwewuunya, ojja kusanyuka nga bwe tulituuka mu ggulu. Bw'obanga wafa ng'omwana wo teyeenenyezza mu kibi, obanga alina entambula gy'atambudemu etali nnungi, essaala ezo z'osaba Mukama mu kiseera kyazo ajja kuziwa okubala ebibala ebirungi, era abaana baffe basobole okulokolebwa mu mbeera zonna ez'obulamu, batuuke mu bwakabaka obw'omu ggulu. Mukama atuwe omukisa. Mukama wa ekisa abaana baffe okugumiikiriza embeera zonna ze bayitamu mu bulamu buno obw'ensi, obateeketeeke obanyweze olw'okutuuka mu bwakabaka obw'omu ggulu ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina.